weewaawo wananyumya takeerewa namunya olugwa ku njungu ekireka akuba bassebo ne bannyabo nga bwe nabategeezezzaako nti nazambalidde ku mugongo nga nswa okutuukako emakukuba ewa jjajja era ndi ne jjajjaffe omusiige owa Walusi Jjajja Kitikyamuwogo Mukasa SSERYAZI Musisi omuzirampeewo muzukulu wa Kijje era nga yoyo golaba awo tatuli wala jjajjaffe nga omulaba asumise bulungi era nga ekitutwa akirina nga omulubaale bwaba basewo ne bannyabo kati agenda kututuusaako ku lusozi Walusi kubanga bamu muluwulira buwulizi era tuli mu kutambula wano kati tugenda ntwalako ku lusozi Walusi mu lulabe era nga olusozi Walusi lwe mulengera eri era nga jjajja gyantwala ke kabira ako ke mulengera mulimu emiti egya buli kika kale nno yembuga waliwo ne mukama wange ono wano Saalongo Alafati owaluwa ali awo mu lugwalo olusozi teruboola era ye ate waliwo n'olugero lugamba nti ekyoto ekiboola enku tekyaza vvu ye webali kwagala buwangwa Saalongo bweza nnyo bweza ddala bweza nnyo bweza ge wiwaawo wano wonna yembuga eya omusiige wa Walusi era wano wetuli makukuba mu Nakifuma era nga tuli mu ssaza erya Ssaabasajja ery'Ekyaggwe kaakati wano twolekerako ku lusozi tugendako ku lusozi olusozi olwo lwe luyitibwa Walusi bassebo ne bannyabo abatugoberera abatulaba tuno twolekera eno yembwa ya lubale ddungu kayizi kwamangi laba eno yeyanna maaso yennyini kati embwa yanna maaso oba togiraba nga kondowooza ofunye omukisa ogirabye tugisanze eno ewa jjajja era nga kati tugenda ku lusozi anti ye mutabaazi ye muyizi kungwa ddala basawo ne bannyabo tugenda ku lusozi olusozi Walusi twolekera naye nga 28 temwerabira ogw'omunaana jjajja abategeezezza amadda ga Ssewamala era tutuuse wano ku mugguukiriro mulengera amadda ga Ssewamala ku lusozi Walusi makukuba embuga mugirabye mulabye wankaaki kuyingira olusozi tuyingidde jjajja amayinja gano nga gaakula ne gawula bannange ebyewuunyo eri ensi ndiraba kati jjajja wano wetutuuse wo ekyoto ky'omusajja omukulu Sserugula miryango Kawumpuli Sserukeera ekyakalwansonga enkuba ebadde etonnya waliwo ewa Walusi wewali ewa jjajja Walusi jjajja atutwalako ewa Walusi bannange okutambula kulaba okudda kunyumya tumwetegereze bw'otuuka tolina ngeri gy'otuuka wano n'ovaawo nga bwe wazze osumululwa ekibuga kya jjajja era wano omusajja omukulu Ssewamala walamulira abazzukulu be n'abasumulula wano wentuula wano wetuula ensonga ate ez'obutonzi baalo ono mulimu ekitundu ekyobuzaale ekitundu ekyobutonzi ekitundu ekyobuzaale kye kiggwera eri ku masabo ate ekyobutonzi kiggwera mu nsozi nabeera bateganizibwa empewo ez'obutonzi jjajja balina okwekwata nnyo ensozi ebibira n'emikka mazima ddala era bukyanga nze nkuze kutuuka wano mbadde sirabangako lusozi nga lwatuutiira bwe ruti era kati omugoberezi yenna atulaba mu butuufu agenda kulaba kyatalabanga Katonda wange era okulusika obulungi
Kinetagisa ate kuddayo gye twavudde eri kubanga luwanvu lwatuutiira. Kyekino ekibuga kya Jjajja. Baseewo ne banyamulooza mulaba Nabbamba Owulwazi, obwagaagavu obukulu bwalwo bweyogerera. Kwegamba waliwo ekintu nga kibulaabuuza ng'ekkubo erigenda mu ffumbiro, gw'otunula butunuzi gwe nyininyini ne kikunnyonnyola. Kale nno weewano wa Jjajja Ssewamala, olusozi Walusi, era nga Jjajja bw'atutegeezezza amabanja ag'okubikka. Yes, zitereera bulungi nnyo. Ate Jjajja waliwo bano abajja nga baagala kufuna, baagala bugagga, kubanga oli ayinza okugamba kati ataliiko lubaale taagende. Yes, eriabo ojja buzi mu kibuga kya Jjajja n'osaba kasitoba n'akatta mu kago ke bayita emmwanyi omwenge nanti kali bakata akaligenda embuga okuwaaba banjala omwenge liggwa na mwenge n'amakula gonna neziba 10/10. Yes, kubanga atasiga nsigo era tajja kukungula. Era bwe kiri bwe kityo bwe kyateekebwateekebwa. Bassebo ne banyama mwetegereza kino ky'ekibuga ky'otuukamu nga mutuufu oyagala na kuvaamu kubanga kya butonde bwa Katonda. Mulaba amaanyi ga Katonda, engeri gye kyawundibwamu. Mu butuufu nange wano ntuuseewo nga kibuga kino wamma badde siirabanga ku kibuga nga makula bwe gati. Kale nno Buganda n'ebyayo. Abaganda mwagale nnyo obuwangwa bwammwe. Naalongo na binene. Owewaawo. Kibuga kinene ddala. Weewaawo kyo kinene ddala. Toyinza nakukimala ogegengako bugegenzi. Bannange tukyalambula, tuli mu kibuga, tuli mu lusozi Walusi waggulu. Kuba lwafuuyiridde budde obwo okuba bwe butyo. Tuli omusajja omukulu Ssewamala wazirwe mu muti guno ogwakula ne guwola. Guno muti ki Jjajja? Eyo ndaji. Yene ndaji. Ndajiriza. Katonda wange. Ndaji yakula ne wola. Bali wali ogisinka. Nsoose kugiraba. Nsoose busoosi kugiraba. Era ekyandeese mu lusozi Walusi nze kinkoze bulungi. Endaji nsoose kugiraba. Yakula ne wola. Eno yakula neewola n'egangayira. Yakula n'egangayira. Lwero era olusozi lwaffe Basinga abogera Ssewamala yaani. Ssewamala musambo gwakira mu jjinja. N'ogutuddemu obuyinza buno gunannyini nsi oguyinaga amaanyi ag'ensi agajja ne gakutuulako. Jjajja ne gakusowerera mu kiro n'ogamba ndize n'ekintu ekijja ne kinyiga nga so adde okwogera dde okuyita omuntu akugabira amaanyi ga nsi. Maanyi ga Ssewamala. Gwe mwoyo ogukulembera emyoyo gyonna. Buli lubaala abeera ajja nga akubanja oba mukaso bakiwano kuba musoke akulembebwa oyo lubaale Ssewamala. Lwakuba ensi teyamumanyi olubereberye, yamutegerera mu bw'ekitambo, nemutegerera mu bwa kinene, nemutegerera mu bwa walumbe, nemutegerera buli omu kwegamba amuyita bibye. Abamu batuuka n'okugamba nti ekitambo jantu kikwateko. Lubaale alina obuyinza obusiba lubaale n'agaana okwogera. Alina obuyinza lubaale nga n'omuwaaki totereera. Tufudde. N'olwekyo omwekwata n'omutegeera nti Ssewamala musoke. Ofuna emirembe. Emirembe gyonna gisibuka ku kutegeera Ssewamala. Yempumumpu evaamu emyoyo 7 muli ogwa Nabamba, Kitinda, Musoke, Kiwanuka, Ndawula, Musisi. Bannange muyiga ndowooza ate era mutegeera mufune okutegeera ebintu bino. Oyo mwaganzira giri emyoyo 7 egikola empumumpu ya Ssewamala. Ssewamala si mwoyo gumu. Ssewamala akolebwa emyoyo 7 mpumumpu neekusifu evaamu amaanyi ag'enjawulo yeeyabuluzaako emyoyo giri ng'abaana baagyo. Amaanyi amazito
omuntu ge yandyetaaza okukoowoola ne gamusima naye ekyewuunyisa gaatuula mu jjinja era bannange ndowooza mulaba oba ekigambo lubaale kitegeeza ejjinja nange era jjajja kituufu nnyo jjajja kituufu nnyo n'olwekyo oli waba anoonya lubaale tomunoonyeza wala yafubutuka mu mayinja gano ge mawuuno kye tugamba nti galiba mawuuno agaliva mu jjinja galiba mawuuno kale nno omusambu omukulu Sewamala buli muntu asaana agutegeere agumanye ddala kubanga teguliiko ani obaani ddala ekagamba nti bakinsindikira oyo ye mutonzi wo oyo ye mwana eyakwasibwa ensi yafuga emyoyo gyonna era wova ku oyo oba odda ku bwa Katonda waggulu ng'osinza musinze n'osaba n'ofuna by'oyagala. Olusozi mutuufu ndabye nga tetusobola kuluma balako olw'obwagagafu bwalwo nga bwe ndabye naye kati kino kye kitundu ekisookera ddala ekyalo we tuli wano kuba ndaba lwagagala kutuukira ddala eri yonna nga nnengera waliyo n'engeri y'eryato kibuga kinene ddala bannange nga kiba kijjo binnyo bwe leero kati nga amadda ga Sewamala nga katugende basebo ne bannyabo tutuukeko ku lyato jjajja lyagambye eryato lya Namirembe jjajja ate kati tunatuuka eyo waliwo lino lyendabye nga nalyo lyakula ejjinja lyolaba lye lya Namirembe mukyala wa Walusi nanti gwe musamba gujjajja gw'emisambwa gyonna mugole waaje alibenga mukyala waaje ye Namirembe bannange mulabe mama Namirembe mulengere kakati tweyongeddeyo ku lyato lya mama Namirembe mama tutandise okulinnya kati tutuno olusozi Walusi basebo ne bannyabo lusangibwa Nakifuma wano Makukuba ewa Jjajja Musisi we tuli nnyo omusiige owa Walusi eryato bannange jjudde amazzi amazito watonyawo gankuba terikala webanga erikala ng'aleeta enkuba kiwanuka ne musoke ne mukasa be bannannyini nkuba era dda abazzukulu banaaba ekyogo ekibasumulula teriyo lunaku lwe kaali kakalidde Katonda wange amaanyi g'omutonzi ate bwe ntunuulira ekibira kino kirimu emiti egy'enjawulo ndabyemu emigasiya emizaŋŋaano ennongo mulimu emituba n'emizanvuma mwegiri buli muti ogwo ogw'ensonga ogutuddemu obujjajja jjajja mwegiri ensolo za lubaale tumuwongera ebisolo ng'ente lubaale tayagala saddaaka za musaayi gw'abantu jjajja yogera nnyo kantu ako waliwo abagamba mbu basaddaaka biki nedda era oli wakugambanga nti lubaale wo yeetaaga omusaayi gw'omuntu abakulimba weewaawo nze kukola bibyo lubaale akwata musaayi gwa bisolo gwa nkoko mbuzi ente nkoko nange era jjajjange yakiŋŋambanga nti mu buwangwa bwa Buganda temulimu kusaddaaka bantu kuba nti nga omanyi nti mugenze nga bakawakuzi teri bakawakuzi we bataze gavumenti yonna obujjajja gavumenti ezzeeyonooneka bagamba empande emu eyiwa ekisero weebalenye n'omulyamamba ab'omu obutereevu kakati era naffe muffe mwennyini jjajja mwe muli abavumaganya abalubaale abamu beekweseeyo naye nga singa ffe tunaavaayo ebijinji ne tumanya n'ennono twekwata n'ekitabo kino Olulasangeye tujja kusobola buli kimu tujjasobola okulwanirira olukalu lwa Afirika omwana w'omuddugavu bwa Katonda bwe n'obuwangwa bwe afune emirembe amazima tweyanziza nnyo jjajja tweyanzige okutulambuza olusozi luno tweyanziza nnyo tweyanzige jjajja eno emiriraano eno yonna nengera ebyali ekibuga kyonna nga wokirengera olusozi lugendera ddala paka eri gyolengera eri gye lukoma sezi kibuga kinene ddala mu butuufu ekibuga kino nkoowoola mwenna abazzukulu abali eyo mujje mulambule ekibuga kino
musabe n'emikisa musobole okufuna mujja musumululwe batalina zadde bafune aha mirimu bafune butereevu abakaaba endwadde bawone butereevu babonaabona nga bajeera bafune emirembe butereevu n'abatalina bufumbo babufune era jjajja wano wensabira oddemu obampeera olukomo bano abeetaaga ennyo okujja wano okutuukawo namba eri 0709 9 02 28 eri ku WhatsApp eyo nnungi nnyo katugidde namu eri 0709 9 02 28 weewaawo ekatugiddemu ne mu lunyaanyimbe 0709 90 02 n'endala eri 0704 18 70 41 mu lulimi Oluganda eri 0704 18 weewaawo tweyanziza nnyo jjajja webali nnyo webalire ddala naye amiina Munnabusiro amiina ddala ndima kukubeera ndi ne jjajja basebo ne bannyabo kuba nange munaga nti Munnabusiro nga tetumulabyeko nzuuno ndi ne jjajja si jjembe weddali eryogerera emabega ndi ne jjajja era nga ekitabo Olulasangeye akiguze awagidde olulimi lwa Ssaabasajja era abazzukulu mwenna abali eyo mikwano gyange bazzukulu ba jjajja Sewamala mujje ewa Jjajja Kitikyamuwogo mujje musumululwe mujje mufune emikisa emikisa gyo mingi ddala wano kasitoli nnya ku ttaka lino kale nno mbakoowoola jjajja tweyanziza nnyo bali kuwagira lulimi webale nnyo webalire ddala kyokoze makula gennyini ate tweyanziza okutulambuza ku lusozi luno olw'ebyafaayo bwe ruti yeetaaga okumanya nti ebyafaayo n'obuyinza n'ensozi ezirimu amakula ye jjajja Obuganda bugagga butereevu n'obutasaagira mu buwangwa oba okudaalimba ng'afumita ekitaliibwa ku buwangwa bannange muwulira ensonga ezo kale nno katusinziire wano tubasiibule mbadde ne jjajja Kitikyamuwogo SSERYAZI Mukasa Musisi ow'erinnya mu butuufu tebifaanana abirina kubanga nze era neewuunyiza nnyo mbadde nsuubira okusanga jjajjanga mukadde nnyo obukadde magezi ddala takubya kyamukaddiya webale nnyo balinda balabe Munnabusiro avaayo bagenda okulaba nga kasajja kayongoyongo kati omulembe ddala mwettanire nnyo butale kyetubagamba mwettanire nnyo obuwangwa bwammwe temulekerera bakulu bokka ate era mwebuuze musobole okumanya nze ebintu bingi byenjigidde ewa Jjajja Kitikyamuwogo bwenzize nfunyeemu nnyo ate nga nammwe mmanyi nti mufunyeemu tambuza olutambi luno nga bw'osobola lutuuke ku muntu asembayo eri mu kyalo yonna bubuga bwonna kibuga ku kibuga amiina